sija kuogera just kumainja just ngenda kulabula era nja kusima nyo abanupu lwansonga wembera na bavubuke eyo bana bavuma government ne baloza ntwe bana jiwa mu 7 bamale badde temubakiriza kudda naye na NRM mwe bakasojjo sojjo musimanye tugenda kudde wa Bobby umwe mugende andi muaveri mujja kusigala masanga nzira kubanga kuzanyisa abantu kukufula abantu nti tebategeera ochegeera abantu mubawe ku respect gwebera jobadde bwe kiba kikuliridde yo kikulie bobo saze okuchuka chuka nito zanyisa abantu ali mukuzanyisa abantu Ronald Mayinja abuze muganda wange Mayinja advice yange je is very simple yageza akachi achinyonyola mwe kale sanga ina reasonie nayenga mungeri enunji naloze zanti umsajja yena watu kokufira asana na abane kitibwa kitibwa kiva weyimiride umsajja babanga taina waimiride wagumivu abera ku ground njagala nyo mumanye nti bino byonna bituuka time ne bikola ki ne biggwawo n'osigala ng'omuntu ng'omuzadde nga ne ku kyalo bagamba yoyo okisegadde naye obeera nga gwe buli kiseera naye kale kansuubire nti alina reasoni ennungi era asobola okugigusa kuba oluusi muyinza n'okuba nga munenya Mayinja naye ng'asobola okugusa ekintu kye kali kalango katusabe katonda